Ministry y'ebyobulamu mu butongole erangiridde okubaluka okw'ekirwadde kya Ebola mu ggwanga oluvannyuma lw'omuntu omu okufa mu disitulikiti y'e Mubende. Eyafudde muvubuka wa myaka 24 era ng'ono yaleetebwa ku ddwaliro ekkulu erya Mubende Regional Referral Hospital ku lunaku olwa Sunday. Wabula yagenze okwekebejjebwa abakugu ku kitongole ekinoonyeza ku ndwadde ekya Uganda Virus Research Institute Entebbe ne kizuulibwa nti omusaayi gwe gwabaddemu obulwadde obwa Ebola. Ekika ky'Ebola ekizinze eggwanga kiva mu ggwanga eya Sudan era nga guno mulundi gwakubiri ng'eggwanga lifuna obulwadde ekika kino. Omulwadde ono yali ng'ava mu clinic gye bayita St. John's Medical Clinic mu municipality ey'e Mubende. Yali nga yakatuuka naye ne bamuweereza mu ddwaliro eddene. Yajja n'omusujja nga gw'amaanyi nga yeesika ng'asesema omusaayi n'okudduka n'omusaayi. Yali nga tasobola kulya bulungi ate nga n'omumiro bw'amira nga wamuluma. Naye nga tannaba kujja mu ddwaliro eryo, yasooka mu St. Florence Medical Clinic gye yafuna ekitanda wakati w'ennaku z'omwezi 11 ne 13 Septemba. Awo baali bamujjanjabanga malaria. Bwe yatuuka e Mubende mu ddwaliro ne yeeyongera okuba omuyi, amaaso ne gakyuka ne gaba kyenvu, n'atandika n'okufulumya omusulo nga gufaanana nga caayi omuka. Yali ng'alina obulumi mu lubuto. Yajja ng'ennaku z'omwezi ezo symptom yali aziina ng'ennaku z'omwezi 17. Abasawo baffe mu ddwaliro ly'e Mulago e Mubende baateebereza nti omulwadde ono ayinza okuba ng'alina obulwadde bwa Ebola. Ne bamuggyako omusaayi ne tuguweereza mu Uganda Virus Research Institute Entebbe. Results zaakomyewo olw'eggulo nga ziraga nti omulwadde ono kituufu ayina Ebola naye ng'ayina ekika kye tuyita Sudan. Omutesitesi omukulu Minisitule y'ebyobulamu Dr. Dana Twine agambye nti abakugu basindikiddwa mu disitulikiti ey'e Mubende okuyambako abasawo baayo okusooka okuziika omuntu eyafudde mu ngeri etasobozesa balala kufuna bulwadde ate era n'okuyambako okunoonyereza abantu bameka abasobola okuba nga bafunye obulwadde buno. Minisitule y'ebyobulamu era eri mu kunoonyeza ku bantu abalala 6 abalina akakwate ku mugenzi naye nga bo baafudde sabbiiti ewedde era nga babadde n'obubonero bwe bumu obw'ono eyafudde. Twagala okujjukiza abantu baffe nti baleme kutya kubanga Ministry of Health etaddewo enteekateeka nga bulijjo bwe tubeera ne outbreak. Tuteekawo enteekateeka eraba nti abantu bonna abali contacts oba be tuyita contacts oba ababa bali wamu n'abo abalwadde babanoonya ne babateeka mu isolation. Era kye tukoze kati. Twagala okukubira omulanga abantu baffe abatuwuliriza nti Ministry of Health n'eggwanga lyonna tutandike okuba alert. Carlton Scovia Nakamya, BBS Telefina.